Okay, abandaba kubabiliza habo products mugamba mutya mikwano kansubire muli bulungi Sengamabilizi nga bulijjo mba ntuuse bino byonna bye mulaba waneeno bino oyagala okubimanyaako bino oyagala obimanya bino beera ku Mabilizi Herbal Products Limited oyagala kumanya sweetener kyeki omukyala akozesa sweetener ono akola atya omukyala akozesa sweetener abeera awooma oyagala okuwooma kati abayo bagamba senga twagala nkimanyi teri mukazi atayagala kuwooma kaakati sweetener n'abasomesezza ku kibwankulata nembagamba kifunza kyoza mu nseke kaakati nze nzirira ekibwankulata ekyo n'ekiteeka musigaa muno mwekiri muno sigaa nti no mwekiri mu kano ka sweetener k'abakyala ndowooza woba olaba akafaanani waneeno okyuka ka mukyala tikuli ka musajja si wekiri kuliko ka mukyala si ka musajja kitegeeza kano akantu kano k'olengera kano kalunga buwala gw'omukyala omwami ne waabeera ng'akuzina omulundi gumu n'adduka n'agenda si kyayagala amala kwerowooza n'alyoka akomawo kano akantu kano eno y'ensonga kano ke kagenda okusibako omwami waabeereyo ng'akunoonya abamu mumanyi n'obayita sweet abaami ne babayita sweet naye nga toli sweet nga toli bakuwaayiriza okitegeera mukwano naye omwami olwakuyita sweet ng'akimiiningira ddala ng'akitegeeza okozesezza ku sweetener ono atabulwa mu bintu bingi nnyo sijja bibabuulira kubanga bangi nnyo abakoppa n'agamba Sengamabilizi yagamba kino nange kyemba nkozesa nedda gwe bw'oba okaagala ng'oyagala okwerunga ng'onyiwulira oyagala okuwooma nkiddamu oyagala okukola ki okuwooma kozesa kano ka sweetener kalungi nnyo eri gwe omukyala kakuyamba mu bintu bingi nnyo ddala ne w'oba wansi toseerera kano akantu kakuyambira ddala kakozese bakayita ka sweetener Mabilizi Herbal Products tukola bino ebintu biri nakyo ate n'abantu abasinga abaagala nnyo ebintu ebiri nakyo kaakati bw'okozesa kano akantu kitegeeza naawe ng'omuntu obeera nakyo kati kano kawedde bakayita kaani ka sweetener akaagadde ojja kunsanga nako nze sweet nze awooma nze buli kimu nze abiyine ebirungo byonna ne tugenda ne kino kano bakayita ka tight buno omuntu mutambulira wamu sweet ne tight ebintu bino bitambulira wamu kati omukyala bw'oba oyina tight ng'ate oyina ne sweet manya owooma manya okola ki owooma ekisookera ddala wali wakutte bulungi nnyo omusajja bw'akuyingira omumima bulungi nnyo tulinayo otufuli twaffe abalongo baffe abo sayizi ngere balungi nnyo busayizi bwe obukola ki obwalagirwa ate ng'okozesa ne ka tight kano koolaba kano kalungi nnyo mukwano kakozese omukyala yenna olina okwefaako bino bye mbagamba omukyala okwefaako olina kwefaako na bino so sigenda mu saluuni bakusibe enviiri weesiga ekiziga ekyerusa okole ki fayini nabyo tubyagala era twagala omusajja ayagala omukyala alabika obulungi naye alabika bulungi wano kungulu ne buwalayo ng'ogiyonja anti omusajja gy'asinga okwagala tagenda kukutwala akusabe ogambe munnaayo olina akabina olina ebbeere eddungi limpe lyembanzi naye nedda tagenda ddi kusaba era ayagala ki wali kati bw'agendayo nga tewali wadde ekiriyo ne woba mulungi otya nga bakuyako amata ne baganywa tasobola kukutwala olina lunga wano naye ng'okozesa ki tightening ono mulungi nnyo ayambako ku infection bw'oba olina infection ng'osiibwasiibwa wansi kana akantu kalungi nnyo kagenda kukuyamba sikoogerera olw'okuba nti nno mbitunda naye gwe wenna eri ali eyo yakakozesaako mubumanyi kyemmanyi mubumanyi mubutegeera era abakyala babweyunira nnyo buli akakozesa takola ki tayagala kukozesa kintu kirala ng'akozeseza kwono tightening akolebwa Sengamabilizi nze kennyini akola ki ayogera ate nange byenkozesa kubanga omwami asiimira nno ddala kati ono tightening wa oil kati ate ono powder ono
naye mulungi. Kati bw'obikozesa bibiri webiti, my dear, obeera muntu mulungi nnyo mu nsonga ezo ez'omusenge. Obeera kkiriya wallah. Okitegeera mukwano? Kozesa tightening, ojja kubeera omukyala omufunda. Bw'oba oyagala embuzi mu ddakiika 3 embuzi eba ekoze eki? Ezzeeko. Omusajja ne waba yakkalakase jjo, ne waba yakkalakase ku makya n'okozesa kano akantu, akuddako nga wakoze eki? Nga wamimye bulungi nnyaga mukyala wange. Weebale kumanya nsonga zino eno, kubanga buli wenzijja omulyango gubeera ki? Mulungi. Omuntu ankwata bulungi nnyo, mpulira kola ki? Nina emirembe buli wentuukayo. Mujjukire nti nno omukyala omugazi, omwami buli wakuzina, okumala kwe kuba kuzibu nnyo, kubanga aba muli mu kibaafu abanga akola ki? Abaawuga. So kozesa tightening, weewala embeera eyo. Ate omwami wakugambako nti mukwano oli mufunda, toyomba nti wayenze. Nedda. Aba tayenze, naye kyakugamba kibeera ki? Kibeera kituufu. Kaakati tulina ne kano kamuweebwa. Bakayita kamuweebwa. Kano mukalaba. Katono mu size naye kalina emigaso mingi nnyo. Abasinga mbeera ne mugamba twagala kabba mutima. Simanyi njagala musajja njagala nnyo. Simanyi nga njagala nnyo. Musajja wange tankolera kino, musajja wange takola kino, musajja wange ali bw'ati. Okitegeera? Kano akantu kagenda kutereereza omwami. Takuwa. Takufaako. Yes, kyokesiga bwesiizi gwe n'ogenda gy'ali. Omulabikira nga kyakulya. Buli kyakwatako aba ayagala akole ki? Akikuwe. Kyobala twakatuuma muweebwa. Bw'amanye eddagala lino saagala naddi nnyonnyola nnyo, kubanga abasinga mukola ki? Mubimanyi era mubikozesa. Mubinoonya jeno nga senga nze njagala kali eri akaki ke bayita kamuweebwa. Okitegeera mukwano? Ebintu bingi nnyo wano eno bye nnina, ate bingi nnyo byenkola. Kaakati tulinawo na kino ekizigo. Tulinawo na ku kino ekizigo. Ekizigo kino eno nakyo mabilizi, Sengamabilizi nze akikola. Onaaba amazzi ne gakusiiwa, oyina allergy, wansi wakusiiwa, omubiri gwo gufuukuse togutegeera, kino ekizigo kigenda kukuyambako bulungi nnyo. Kitereeza skin yo, naddala abalina allergy kigenda kubatereeza. So kyekwate, kubanga mwezi ensonga. Bw'omuntu alina allergy jangu kuweeko buwisampo, ojja kumanya Sengamabilizi yaani, nti mutabuzi ate bikolo byaffe wano mu Buganda bya buwangwa. Bwe kyoba olina okumanya nti nno ntabula kino na kino neefuna kino. Okitegeera mukwano? So bye biri muno. Kaakati tulinawo ne kano ka Lucky. Lucky kano kazigo. Nti nze sinaaba ddagala, sina nawe mbijja, atwala Lucky ono. Mulimu buli kimu, kayayaana, nabbugira, simanya biki, byonna bikola ki? Biri muno. Ate nga ne skin yo ogenda gikuuma nga nnungi. Ng'erabika bulungi, oli wa black naye nga skin yo ekola ki? Enyirira bulungi nnyo. Twala Lucky Beauty Jelly, ojja kubeera nga olabika bulungi ate nga oli wa mukisa. Ensonga lwaki twakituuma Lucky. Lucky kitegeeza mukisa. Muno mulimu eddagala ly'omukisa lyonna, na mirembe byonna bikola ki? Bibeeramu. Bw'okeesiiga obeera Lucky ate obeera mulungi, oba olabika bulungi. Buli muntu akola oba okola ki? Oba omulabikira bulungi. Nze nabagamba mbaleetera mbayiririza. Sagala muntu alabika bubi eno kungulu. Njagala ng'olabika bulungi ate nga n'emyo mu kisenge kiriya nga buli kimu kirabika bulungi. Abasinga mugamba senga nze munaye ebintu mbityawo lolo, n'otandika okwogera ebintu ebityo. Naye bino ebintu kisinziira muntu kyakutabulidde ekintu kino. Bw'osanga omuntu amanyi okutabula eddagala akuwa ekintu nga kikola. Bye bino ebyange byenkola bigezeeko. Kati gwe nga olina embalabe, nnaku 2 embalabe obeera ozigobye, yono sabbuuni gw'olaba. Sabbuuni ono bw'oba olina embalabe mu nnaku 2 oba ozigobye, kyokola bw'oba ogenda okunaaba omukwata n'okuba ekyovu mu maaso ne kibeeramu nk'eddakiika ne kikaliramu. Bwe kimala okukaliramu n'ogenda n'okola ki? N'onaaba. Bw'omala okunaaba obulungi ennyo muzzeemu.
sabbuuni ono ogenda kulaba ng'embalaba okoze eki ogigobye mu black spots bwonna nga bukoze eki nga buvudde mu face. Nze ndiwo okubayiririza kubakolera birungi mumanyi kyemulimpa ate nga mbamanyi mubyagala nnyo kubanga mukola ki mubibuuza bikaseera mubimbuuza senga bino ebintu bino bibaleeta ebinaabalema bulemi kukola ki kubikozesa. Kati n'abaana abato nabo ate tubakolako kyekyewuunyisa kubanga abasinga muli mugamba nti senga abaana bo tebakolako, omwana wange alina embigo, omwana wange alina tayiri, omwana wange simanyi biki, kino kigaanya okuwona. Nedda, tulina kasumi kano bakayita kasumi habojeri, kazigo kalungi nnyo eri abaana abato. Alina skin rashes, talabika bulungi, skin eriko olukanyanya ojja mukufunira just kana akazigo ate ka bbeeyi ntono nnyo, si ka ssente nnyingi oba totunda poloti okafuna. Nedda, just neza kameeza ze bakulekera olunaku tezikola ki teziggwaawo gwe ng'onyiriza mwana wo. Bakayita sumi habojeri, kalimu buli kimu ng'eddagala ly'onaaza omwana ng'ali mu kyogero. Kati kano munjogera ennyangu tukayita ekyogero, kakola ku skin ate nga kalimu naki n'ekyogero. So kakozese gwe omuzadde ali eyo omwana wo mukole ki mukozeseeko musiigako ku bino ebizigo olabe engeri gy'anaabeera akola ki alabikamu. Ojja laba mu wiiki emu skin ng'ekyuse alina ebiguuna just gwe kwatamu osiiga obusiizi wali biguuna ebyo. Ogenda mu nnaku 5 ekiguuna nga kigenze, nnaku 5 ekiguuna nga kikoze eki nga kigenze ng'omwana alabika bulungi. Buli omu ng'akubuuza omusiiga ki timunnaye waliyo senge eyo yalina ekyama kyange eky'abaana bange ng'abaana bakola ki balabika bulungi. Bino byonna nga bwe mbibagambye bintu birungi nnyo bikolera ddala. Ate bw'oba oyagala okumanya ku bikwatagana ku ddagala, subscribinga, olaba vidiyo eno gye sharinge, beera ng'ongoberera ojja kumanya ebintu bingi nnyo kubanga mmanyi bingi nnyo. Oyinza owulira ekintu wano nga nkyogera naye nga gwe tokiwulirangako n'okikozesa ne kikola ki ne kikkolera oba weefuuka omusawo wo. So bino byonna ebintu bye mbagambyeko bintu bikolebwa mu ddagala ly'obutonde lyaffe wano eno. Tetulina gye tubijja nti oba tubinonoozaawa, nedda. Just muddo ogwo n'okwata n'okola ki n'otabula n'owona ekyo ekirwadde kikola ki ekikuluma. Mabilizi Herbal Products, ebyo ebintu bye tukola so gwe bukwana ali eyo beera ng'obyettanira bikozese. Temunoonyeza bintu biri eyo bigenda kukuleetera side effect. Okozesa ekintu ofune kansa. Bangi nnyo tubalabye eyo omukyala n'akozesa ekizigo n'agenda mu ddwaliro okuzaala nga ne kadifomu ne bwamukuba tamukwata. Just because akozesa ebyo ebintu bye batamanyi ebijingirire ebireetebwa. Sijja byogerera nnyo naye nga mukola ki mubimanyi. Nze Sengamabilizi owa Mabilizi Herbal Products nsangibwa ku Majestic Plaza level 2 room number 14 wojja okunsanga. Byonna by'oyagala bibeerayo, tomalaako mu kisenge omwami. Akasumuzo katono eyo topic ngenda kujja nayo. Weetereeze gwe ng'omukinga omwami olina bukalu biki ebikutawaanya, jjangu nkuyambe. Mbagala nnyo weekomere ku Mabilizi Herbal Products Limited.